Kali, tu chali ku lifestyle subira muri bulunji nyo mwele nyo je mukwasanga na bagambe nako zinete mulenje mugwanga abantu bafa fafa mu bintu bitalimu abantu babencha wachichi oba stress na chi abamba ile birthday mitwe ne bidala. Wadomu kula mayikidwa nga Sulaiman omugenzi kati Sulaiman Male yatidwa yakubide chwasi mu dokoli mu bitundu by'ekisalo sale eyo ekyebando mu zone gye bayita Kikulu. Omukulu ono ekyamutisiza yabadde musirikale yabbye ebyasa omusirikale amanyikiddwa nga Jasper Luwanga eyakubye omukulu ono ekyasi mu dokoli. Naye nga yabadde omusirikale yabadde agezaako kutaasa omuto amanyikiddwa nga Haytham Male mutabani w'ono Sulaiman Male. Kino kyaddiridde Sulaiman okusinga ku gafa gagamba nti yabadde atabuse omutwe n'awamba mutabani we n'amukwata n'ayagala okugenda okumutemeka omutwe. Ono ne yamuwambye okusinziira ku mukyala we amanyikiddwa nga Nabakooza eyannyonnyodde ensonga zino. Yagambye nti omukulu ono yabadde atabuseemu omutwe n'awamba omu ku baana be gw'asinga okwagala ennyo n'agamba nti ayagala amutemeka omutwe era bonna amuddusiwa omukwano gwe mu kayumba ka mukono we okumanyikiddwa nga Waisima gye yamutadde alabike nti amutema. Abantu gye bamulengeredde ne bakuba enduulu mu kkuba enduulu poliisi neyanga okutuuka mu budde. Poliisi bwe yatusobola okusinga ku byabaddewo poliisi egamba nti banyonyodde omuvubuka ono okumala essajja n'okumala ekiseera aleka omwana naye nga tawulira wabula oluvannyuma ng'agamba kimu abapoliisi nti omunaŋŋaana okutta omwana mwe beŋŋenda okutta. Bagenze okulaba ng'omukulu yeeremye oluvannyuma okunyonyola okumala essaawa nga nnamba nti tokutta mwana nafuka tokutta mwana. Poliisi agenda okulaba ng'omusajja akutta ekiso akigalula mu kukigalula atemeka omwana omutwe omusajja ono omusirikale amanyikiddwa nga Jasper Luwanga omujaasi kwe kumusuna essasi. N'amusuna essasi ye Jasper yategeeza nti essasi tekyabadde kigendere kulimusuna mu ddookooli yabadde agala kulimukuba ku mukono wabula neriwaba nerikwata obulago omusajja ono n'afiirawo. Kino nno kyaviiriddeko abannamagye okusindika Kanwa Bucha ate okukwata musirikale waabwe ng'abalooza nti yabadde asse omuntu kumbe oluvannyuma omusirikale annyonnyodde ekyabaddewo nti kwali ageza kutaasa mwana ekyo ne bakivaako. Naye ekikolwa kino ate mbwa abatuuze mu kitundu ekyo tekyabasanyusizza nga bagamba nti bo bakleminga bagamba nti abasirikale babeera batendeke era mbu obutendeke bwabwe balina kukuba bitundu bitatta wabula nti ate bano ono yasaze watakube kitundu kitta. Kakati awembulize ekibuuzo musaasire ku musirikale ono omusirikale agamba nti yakubye nakigendererwa kyakutta omusirikale aba muntu nga ffe. Omusirikale annyonnyola agamba nti gayi babadde bamaze omuwogeza ssula omugenzi kitotta mwana ni yerema. Bwoba gwe wabadde omusirikale mbuuza kati gwe wali kuno ku lifestyle singa gwe wabadde omusirikale ng'omusajja agaludde Jambia there is no way omusajja gwemuliko embeera esinnungi amaliridde atemako omwana omutwe mwabadde mumuleka n'atemako omwana omutwe oba wabadde okola Jasper kiyakoze ekyokumukuba ekyasi kubanga Jasper agamba yabadde agala kumukuba mukono amulebaza of course ekyasi mukimanyi wasaba kuba one baba kubye mfuba one baba kubye oyinza obutadda kukola kye bali ogenda kukola okitegeera. Naye agamba lyawabye n'amaziza nga likutta omusajja mu bulago ate abatuuze bagamba mu kyabadde kikola kibi nnyo kyeyakoze. Naye mukyala wono omugenzi agamba nti omukulu nabaddanga atera okugwa ku ddalu ebiseera ebimuwaya ne zivaako naye bo nga bamanyi engeri gye basobola okuhandolingamu nakakkana oba okitegeera. Kati mbuuza ggwe singa gwe wabadde omusirikale wabadde obitwalanga bya lubalaato Sulaiman Male n'atemako omwana omutwe oba wabadde okola ekikolobero ekikola kye kimu omusirikale Jasper Luwanga kye yakoze eky'okumukuba essasi n'ataasa obulamu bw'omwana kubanga ti wano wabaddewo decision making nga ya bintu bibiri eyindi omwana alufiiremu Jasper akwatibwe Sulaiman akwatibwe ate abantu mwebamu abantu bandigambye nti ate singa yakubiddwa ekyasi oba kikyo Sulaiman afe omwana ataasibwe oba kitegeera mwana mulenzi ono Jasper kiyakoze kati so opinion poll yamejaje tagamu kukola ekirozo kyo comment wansi comment section ombuulire ddala singa gwabadde omusirikale wabadde oleka omusajja n'atemako omwana omutwe oba ne wadde omwambaza ekyasi ng'ono kiyakoze. Oluvannyuma omulambo gwe gukyakuumibwa mu mochale to make sure nti beetegereza ensonga zino n'okulaba engeri gye basobola okwenga about issues zino okulabika nti ate balaba ekituufu kyavuddewo n'ebirala.